kubaana. Kirungi nnyo mutekeko esira kulaba nti investment okulaba nti abaana mubajjayo nnyo mu programs ezibayamba ezibagasa. Ate n'ekirala nursaries nazo ziwewewe omukisa kulaba nti abaana abo bafuniramu nnyo obulungi services n'okubasomesa obulungi. Ate ne mu masomero katuyire mu primary schools, feeding programs oba abaana okubawa ekyokulya nga bali ku ssomero kijja kubayamba nnyonyo. Tukimanyi bulungi amasomero agawerako ogakikola. N'ate mu kubuuliriza kwaffe ngaaba National Children's Authority, twasangamu mu bitundu eby'enjawulo oluusi nga ekintu ekyo tekivaayo obulungi nnyo. Omwana omubuuza olidde ng'oli ku break sinalya, obunyende ku buugi sinanywa, naye ate nga kyetaagisa nga program ezikwata ku baana, tukiyite feeding program, abaana weewenya omukisa ogwo. Ate n'ekirala singa tugenda ne tugerako ku abaana abaliko obulemu oba tukiyite special children with special needs, nga tebeesobolere ddala bulungi naye ng'ate nabo baana ng'abalala. Ekyokulabirako abaana abatasobola okutunulula, visually impaired, abaana abatawulira obulungi, sinakindi obutoogera. Tulinawo kye twandyetaaze nga okusomesa abasomesa, training teachers, abakola sign language, kisobozesa abaana abo bafune abasomesa abamala okubamaliriza obulungi, nabo bafune abasomesa okubasomesa mu nnimi olulimi lwa sign language. Kuliko n'ebyokukozesa ebirala tubiyite assistive devices, nga obugaali obwo obuyinza okuyamba abaana nga babatambulizaako. Kuliko oluusi nga braille, abaana abatasobola okunga tebalaba naye nga basoma nga bakukozesa engalo zaabwe nga bakwata ku bitabo, biyitibwa braille mu luzungu. Ebyo byonna biba biyamba. Ate ngambe ne sign language okukozesa obubonero ng'oyogera n'omwana atasobola kwogera olulimi open watyo. Kati ebyo byonna nga bwe tubyogera aba National Children's Authority, tugamba nti fenna fenna abakola ku nsonga zikwata ku baana oba programs zikwata ku baana, child rights actors, bonna bonna mu ggwanga, kyanditaze nti tukozese omukisa guno ogw'okulaba nti budget nga bwe yafulumye, nammwe eyo budget zammwe mukola mulina okulaba nti muzitambuza wamu ne National Development Plan. Kati National Development Plan eneyokusatu yeokuwa direction nga bwonoofuna enkola y'okuyambagana mu programs ez'abaana, nga kiviira ddala wali ku allocation eya human capital development. N'olwekyo ffe tusaba nti tubeere gamba nti omwana bw'omulabirira obulungi awo afuna enkula ennungi emugasa nnyo ng'omuntu bw'aba atuuse ku mbeera y'okubeera an adult oba omuntu omukulu. N'olwekyo tugamba nti